Kwa hindi mkulu? Mwani mdoro omu.
Ogama muno? Eh. Muno mwe njia muno? Eh. Muno? Eh. Muno? Omo. Bitano bitano. Bitano bitano. Kare selekita, abana bangabo bampere oluyimba. Bate abana bangaba so, abachaye. Kare selekita. Ocha langa maka gari mo TV. Eh. Hey, I'm gonna have you back.
mukuru atukoze obulungi obutagambika mukuru nze mbuuza otyo oli asembye obuuyi eri bawasenga kulanna mamuyitaje oyo mwana kuolaba ye maneja w'omukuru ani jumba aligawesa nanyini luyimba olu oliwo maneja oluli maneja we mukuru amufaananiddenera kubanga yagenze nakuya ddala fitingi yekkooti bonna bambeera akamansukira atukoze obulungi obutagambika era mukama yeebale mukulu olaba nina abantu bembadde singalabako kasekeeyo kati nabo baseseeko baseseeko era kale amiina kale mubuuze ku bagenyi baffe kale baku tugayisemu baku era tenye nnyo baku muliyo mutya baku mulisaali atya wangi wangi yesu kristo amiina gwe mbadde nga tumireko yesu mu ngalo ez'amaani mukebisebo mukulu ngaofeseko yesu mubi owaaye wangi mukulu ndabye oli gwe bakubye yenza okulaba nga abulirayo ayagala genda wa maneja wa gundi wagulabite nyeza olaba nga abulirayo nga bakabukuba bbiri naye abeera mukulu ye mukulu ekyamazima nkwebazaako ekintu kimu okiriwa mukulu kyensinga okukwebaliza era kyengenda okugamba abaana bano bakubire mu ngalo mukulu gwe wawulire omulanga nti famire pulaningi ate gwe mukulu nokola famire pulantingi ate munange toyinza kwewala nsonga eyo obanga oyagala security mukulu amugezi obulungi obutagambika obanga ono security eyitayiti anti mukulu wulira bino ogenda n'obasanga nga bali basomba seminti basomba buloka n'omusenyu nga bazimba ebikomera otyo mukulu gwe nkwagadde ebikomera bakola kyabaana mukulu zengalo z'owulira obulungi era mulukemu eno okyandabanayeteyo mukulu wuliriza otyo ekyamazima banyinaza benaze nabo obuuyi eno areera mukulu kkiriza nabo bajje balamuseeko ku baana ab'obulenzi abo bagenda kulamusaako ku baana bange mwaba kaliselekita bivemu mukulu tugenda kuddirayo mu mpalo tutya kati bano abasoose okufuna genda kubasaba nabo bayakolebwe bati bawerekereko banyinaze ale bakoby yateka mugulabitese omulabyenzina
Senegra soko bivemu. Maese wa basa muli matetenganya. Kali. Abana wa ewe no vioke denga wama se doku matetenganyi za omon murenzi wasa. Tonne wa gaga la suzi. Wala teke de teke de wasa. Kulu nega yeah. Awaise wali mutungo kunya baise mutungo kunya kare selekita ya anama we dinde li awa ama we dinda kosa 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 nienda kwa gara kwa gara kwa kwa gara kwa gisa Munabundu, munabundu wa isena yu. Mkulu wa gambe itakamiza? Nyanzi. Mkulu wa gambe nyanzi? Haa mkulu wa likumpi nga msungu. Mkulu wango mnambia bote yu. Mkulu wango nabajia kwenye alimisa. Mkante wango mnunje uwe mbuga. Nzikiriza. Entaka mizeno. Elimwebi itubinji nyo. Na ye. Kanso keno nyenda ve. Awa inzo kumbelira. Mkulu wa wango. Tio. Kule chama zi mwangenza weti yeah. Mkulu nengenda mumika birikumi. Mkulu birikumi ya gamba buwati. Makai meka birikumi. Makai birikumi. Mweno kuli omwasa we mudini. E chama zima Mujo Muyimuke Mugende Kubanga Wano Sichi umolo cha mwajati yange maragarita. Sewa tato mwenunje uwe mbuga. Iti sinzo kukoro mwenunji. Ye mkulu. Nti gwewe njini gwewe somedewu. Sewa tato mwenunje uwe mbuga. Ujyo. Echa mazima kweba zoku ntemele mpanje nunji. Ye. Mkulu nae kanda niko kwaza mungeri ya chukula dima. Ujyo. Mkulu vode uwe ngele taninaji uwe mulio. Kulikeke nkoro amira kumkaraje. Kulira. Mkande wango mwenunje uwe mbuga. Ye. Echa mazima tusona kwa chisato na cha mwini nkuvira na chigombe te maganda azi. Ye. Amange noka niloku uza ntibi alivirumbi rumbi. Otio ijija jesense jira kukukumbu mkulu noka nilo kubuza antibi alibidari imbo otio mkate wango mwenunje uwe mbuga echama zima mkande ya lugana ya kusaburu unji danaje vikunte vien siri talinda vijanja ala kukwa minyololo otio uru atandikila wate ya seduze ama mdalange mmele terede kunta umba mpulira mkate wango mwenunje uwe mbuga otio echama zima kata kamba gakiriza ye nze nchikirire bwena yamba dokufana na ngamba bamba demitega answera otio ate mwanyina zobu ujibuno ate ye chikirire watu wabamba de etinagayaza bakugatire ngalabe okulo banazimba ngachaba banja sema tape mununje wembuga otyo echa mazima akata kambaga mukulo wento wenali ntamulane mwanyina zono chami chibiri mukadde wango mununje wembuga otyo areno chemujukirako kuli amuna mwogira akako bwenti watu nga mwenyanga na mata magajja ko bunyangero lwalero yote buliko sema tape mununje wembuga otyo echa mazima wakati nga tutambula mukulo nga tugenda twe unaganya otyo yatwetele kutambula genda nga twe unaganya otyo mukadde wange yali muto waffe
Muto wa fedwa musanga ngabi musobedde. Atambula ga mazasubitegera. Ngayo ga kirimi. Nzabi nsobedde. Nzabi nsobedde. Tibatu buza. Muto wa fogubadde. Chavatu gamba ati. Ngoyo kubera kusobisa bwa mwesaga bwebika. Njala genda kumutala bayita ababiri. Ne ngamba yiyi. Checha agalo kutuwa kwa itababiri. Ante haba itababiri vejukanya. Ero musingana agwanga misababiri. Omana ayambako mnok situka. Sabota hape mununje wembuga. Ya atusobira. Nembuza mwanyina ze tumita antisabitia. Tugenda bima dila ludawa. Mwanyina ze avangambe vigambo vino. Ndi mwanyina ze mwanyina chiriwo. Nisonga ya muto wafe. Tugeru jimadila mchachi. Kakati kamboze. Mkulu mpulira vye kanise ulira Yesu. Sebo ebibyo nabyo nabyo ebigambo byolombo zetu biwulidde. Iye mkulu. Na yefe bitukwatira kuvu. Mkulu wewe njidya njagala mpulirize. Otyo. Sebo tatwe mulunje wembuga. Ngatukira chachi. Otyo. Wetwa ingira chachi. Mkulu ngatuta andiko kusaba. Otyo. Mkulu ngatusaba. Tuba tuli awo ngano musumba tutwalanga ze. Otyo. Omusumba ngatugamba nti buli omuye nayi nacho yagala. Zibiriza nnyo. Osabe nyo, ogenda genda kuzibula maso, ngechama magere cho kiri masao. Ojo, mukuru ne tusabe sala nga tuzibiride ngera tuzibiride olwa lero. Ojo, manyira zibiriza nga betwakola luli. Ne tuzibiriza, manyira zetula. Manyira zetula nsonge genze maso. Manyira zero simbo olukono nze wetu tewali bwaka serengeto. Tebagwa. Ukade wangu mulunje wembuga. Mbulira. Ne tusabe sala nga tuzibiriza ngo bale tuzibiriza, manyira zero simbo olukono. Mukuru ne tusabe sala. Ojo, ne tusabe sala. Nga tuzibiriza. Ngatuzibiriza manyira zeterera nsonge kutte jembe sebada ato mulunje wembuga sala negenda maso omusumba natugamba ndisaba omusumba natugamba ndisaba okade wange tusaba manyira zeterera nsonge kutte wansine waguru sebada ato mulunje wembuga omulanga si wabatinga tugoberera mukade atine chabwe twali ngatusaba mukade wange ngatusaba tugenda maso omusumba atuka kasera atugamba tugenda okuwulira nga ayimba oluyimba abe wange mujja kunyambako okuyimba ngaomba manyira zeterera sebada ato mulunje wembuga tugenda okuwulira omusumba himba ozo wagabe kibanda kubala yo ye mkadde wango musasa okwalira yo moyo sebada ato mulunje wembuga ojo musumba atugamba ntu muyimbe ogenda okuyata demo ruyimba kecha magelo change chiri wano eta magelo change chiri wano eta magelo change chiri wano ojo chiri wano zerangenda nacho sebada ato mulunje wembuga ojo tugenda okuliyo musumba atugamba ntikati muzibula maso chola ba maso wati eta magelo chova rero ukade wange tugenda kuzibula maso ngaye muwalo mulonje kalala atwesembye maso twamwetegereza abiri nkaza rujja tugenda okulaba omuwala tata bino byemukwe nasobola kwetegereza ku mwana w'obuwala bambi otumwate twali twansumbi yaina ensingo ya nzira yaina ekyenyi kaali kenyini nakabale wayinza okulaba nakabegere bafuluuto otulo ekyamazima tugenda okumwetegereza bwetu ti nga buli wamwenya amatama ge gajjako dimpo dimpo tegezo bunya tata okay omuganda bwaitu obubya okay sabata abo mulunje wembuga tubatu chamwege sabiri nkaza rujja omuchale ira tulude miaka lidaba tetategerayo naja na tubuza otyo mudoboze lyali baru fenyo bali nga sibonde ivu ndimalani abatu libo mwana mukuru mutyo kino batu damu mpola mpola nnyo ntifa abasimi cha batu buza mwa abasimi musimira muchachi otyo tumudamu tuti ntyo mukwano musoro usangira woguwera sabata ato mulunje wembuga otyo chavatu kama ndipo mamuka kasati muli basimi enzingu bibi bicho bitano otyo mudaza muzoba lino lye nyine lyo gokubiri mudaza lya 12 otyo abiri mwe bibi mumakamu muli bamwe nsonga bamanga mwine nsonga yamuje magala okugusa mudire tanga kulu ne muguse nsonga ya mwe kiba tumubuza butuna batuze mudumbi zomu ani anatuyamba kwa kugusa nsonga ya pe Yo chabatu kama ndi mugenda kusanga mwami anabatere do lutingo mudiwo munju sabata ato mulunje wembuga bina bya bibu bigambe to ya solo kogerako bulira mujja kumusanga ngo busulu mbita mumugwa kuntanyenya sabata ato bina kula byongo munya netegera te gogo bali batugamba sabata ato mulunje wembuga otyo mabe wange what about fingers sabata ato mulunje wembuga na tugama tagera kwebya na ekirebu kya rutula tata binala bya kirebu cyo nitegera ati kugwe bali batugamba nganze yenyiri sabata ato mulunje wembuga otyo na tugamba agenda kubera ya made kanzu ngete magana nga sugwe nganga bina bya kanzu nitegera ati kugwe yenyiri sabata ato mulunje wembuga kino kye yasemba yo kogera otyo kye kyaka kasizati yali ategeza gwe nti agenda kubera ya made koti eyo muwendo nnyo Kuzine zaya maluanga basa jabe miruka Mbubu kwa nabye kote yone tekelira wati ye kwe Zine yange ya wa muruka Zine dato mulunje we mbuga Yange ya wa muruka Mkuru mire mneda mkuru ngamba Sengai ya tulagirira Omwana wanyibu Otyo Chami wabiri Kayobia Otyo Barunji nsiti Akomba
oba kwe goko mbezi kwa mugongo ntio tata yantegeza anti alivera wali ntio kala na mayumba alita kasenga jeba singo kimama yuru nja manji ee na kukira wali ya machinde kumadisa zoni okay neka temba dendu wali na kubida kasima kawada kakambwe nyo nti nikate sawa zino kumachinde kumadisa zoni ya avudewo ntio aze kumutala kamo ringiza daba wenjo kile alivari yari mkuni ringiza atena wako yeo alikumutala bampita yoti Bakuwe ngaro awe uwo Mkusabo kilize Ntebi gambo mboga Mkulu botaji vako Obo unafumbati Anti buliruosu sa Kosanga chikuta Sama tato mulunje we mboga Echa mazima Mpulira. Ne mangala ekubide cha echa ayo hey. Ne simba nina kakongo hey. Kuli batu wala nimigo za nyana Kulo kiliza Otio Senga nsonga kaje Yana atumareku Baku kubile ngalo avu uye mwombi Banazipa Nabe wange baku kubile Kukulo ndamida wa Mwikali inti wotio mwosa zeo Ije mwikule Era nora mbika burunje nyo botio Mwena abe wange mwlo uza wino vye tude weti nze funa mwumu funa Okoze burunje nyo njini dala bakuongere ngalo Dadi agemu nyongere ngalo